Uganda Telecom, kampuni y'ebyempuliziganya, yagondedde ekiragiro ky'ekitongole ekirungamya ebyempuliziganya mu ggwanga ki Uganda Communication Commission, n'eggya simukaadi zaayo ezitali mpandiise ku mukutu gwa yeggulo. Given that it is much easier when you have a registered phone to be able to track criminal activity and phone misuse. So for us, we have done what we have done. One can argue that there is a revenue implication to this, but clearly, like I said, it is we have to weigh that revenue implication against concerns of national security. Okusinziira ku akulira UCC Godfrey Mutabazi, kampuni yonna enaazuulibwa ng'ekkiriza abakkaadi ezitali mpandiise okukuba amasimu yakuvunaanibwa. Ate eyo penalty si ntono, ejja kuba y'amaanyi. N'olwekyo olina okulaba nti zonna simukaadi eziri ku netiwaaka yaabwe zirejistered. Okuggya simukaadi ezitali mpandiise ku mikutu gy'empuliziganya tekikosezza kampuni zokka, wabula n'ababadde bazitunda bakufiirwa emirimu gyabwe. Telecom yes ejja kuba punishing abo bwebanga bakikoze naabo bennyini na kaadi eyo oba osanga omuntu ng'atunda kaadi mu tawuni naye ekyo kimu kyokumuwa bajja kumukwata nga naye bamutwala ng'omubbi. Yadde ekiragiro ky'okuggyako amasimu n'okuwandiisa kaadi empya nga bakozesa endagamuntu ne passport abiteekeddwa mu nkola, waliwo okutya nti kampuni z'ebyempuliziganya ziyinza okulemererwa okwawula passport n'endagamuntu entuufu ku nkyamu singa teziyungibwa ku tterekero ly'ebikwata ku ndagamuntu z'eggwanga. Kandi tugambye nti wajja kubeerawo verification obanga ogenda kuwandisa kaadi yo bana network enakufuna validation kuva mu mirror. Tujja kukiteekawo, tujja kukyogerako enkya kubanga bw'obanga wenna erifogid kitegeeza nti tulina records eri mu mirror. Ate ekyokubiri, ID card zirina biometrics, zirina ekifaananyi kyo, kirina details nyingi. N'olwekyo bwe bakola verification bajja kufuna, bajja kutegeera nti ntuufu ntuufu oba si ntuufu. Olunaku lw'enkya ebitongole okuli ekya UCC, minisitule ekola ku nsonga z'omunda mu ggwanga, poliisi ekikola ku ndagamuntu ne kampuni ez'empuliziganya baakusisinkana okutema empenda ku ngeri gye banaakwanyaganyamu amaterekero gaabwe n'ag'ebitongole ebikola passport n'endagamuntu. Aaron Mukama, NTV, akawungezi.